Kawumuza satu Family Radio Radio ekyasinze okuweereza amawulire ago ageesigika. Weewaawo k'omwaka prose weebale kutuwuliriza nuwagaba Augusta Augustine awerira omanyi mu Northern Uganda eyo nze kamba tumireko Northern Uganda eyo osanga omuntu akuwuliriza wano nga tutudde wano n'atuwuliriza bawuliriza mulimi ki oba babuzeko ku lulimi lwe wammwe aba Northern Uganda aba Northern Uganda mbadde ngambirira naye kamwenge nawo kambabuzeko katona abantu ba kamwenge murireje kansubire nti baba bazire sensa soko wanyu hikireyo konka ngenda ema genda taputa mu Luganda simayo gati waliwo abantu beka mwenge kibali eri eyo mukuru engineer honorable bagaba mirembe waliwo benarabye ko nga be mu rugunya ku sensa sen nga bagamba nti wali mwe bitundu baba wadde zino nga zitabuze tubadde tuwogera ko zino munayete bali na masanyarazi wa kucajinga Mbosange bitundu ndabye bagambe bitundu mu Kahunge Town Council bitundu ngali ya mugonera nebiriranya unti baba wadde tabs nengo kuchajinga bali nokuteka mu transport ate bagende mu bitundu ebirara bachajinge ezo transporting card nazo zaabwe kati abantu beyo honorable engineer abigaba mirembe nagenda ko ku plenary yogera ko abantu beyo bafune ko kuki ku masanyarazi kati really program nge census nayo bale nese ndwa wa masanyarazi so nedda kati walone ebitundu ebimu naliyoko ekasanda waliwo ekitundu ekimu nga kyo esimu tezikolera ko nga network ndoze basumbuwa nga bobo yagala kuba simu ogenda kukyala ekiddako n'okuba essimu n'olyoka okomawo wano baba weereddeko powerbank hati powerbank ezimu zabadde era nazo nga tezikola okiwulira ne kansuubire bambi bwe baba bakutuuseeko bainimulators nga bakutuuseeko bawa information entuufu tubalibwe naye nze sinalaba muntu ambuuza nti bajja ennaku kumi zikyali naye wakuba waliwo kiri kye bayita nti floating population oba tuli ate walugwe nagambye nti eyo ndowooza ye population esinga kubanga floating nti bwe mba ndi e Kampala tebansanze ewaffe erwa mwanja kitegeeza eno mba floating kati ndowooza abasinga nawe Charles bwe tunakunoonyerezaako oyinza kugwa mu gundi eyo mu floating population eyo buli omu abalibwa waali era buli omu abalibwa waali era ne bakubuuza nti wali obaddeko ekifo kyewasembeeyo okubeeramu lwakubanza gamba nti kyenjagala okutegeeza nti oli eyabuuza ekibuuzo nti naye ani afuga kitegeeza waliwo ebiragiro ebijja nga tebivudde kwani kwekyo omusuubuzi oyo yagendera ddala mu maaso n'agamba bwe twasisinkana mu state house mukulu ssebo muzeeyi walagira nti ebikwekweto bisooke bikoleki bikomezebwe yes until we meet in Kororo naye byasigala nga bikola ki bitamba ani afuga eggwanga lino bwati nina n'omukyala akatambike bansindikidde wano ng'avudde mu revenue abawooza omusolo oba waliwo ba mitwe minene oli babagambye muyimirize ekintu kino olw'okuba bo baagala kati bwe tuba nga tuyina president ye fountain of honor Nala, by the way, president yakiragira kiba kira decree n'alagira oba directive n'alagira n'agamba nti eno directive have directed nti ebikwekweto byonna bikomye omukyala yansindikidde akatambi nga bamugamba nti oli wano badde olinawo penalty bbiri emu twagiggyeko kati tuweeyo akasente tukuggyeko n'endala nga oti ogenda mu ddwaliro banandaba batya ngenze eri nineekebeza bwogendayo notekinga risk nowekebeza novaayo ngaoli mulamu awo oba oyagala buli omu akutegeere nti ova kukola ki naye bwogendayo nebibeera vice versa nowa boda eyakututte oba oyagala ofune boda endala zino eza return owuliranga wenna omubiri gumenyezi ng'oweddemu naye kusinziira ku minisita wa health
Dr. Honorable Minister General Sacheng yeye agambye ntikano ka kit ke bayise check now ntikakolebwa aba Global Medical Device Company about atende ka testing bwaboneka confirming bwa aba Uganda Virus Research Institute UVRI ne baganti bali bakora they developed bali aba global then bana aba UVRI aba Uganda bone ba confirming anti kitufu katukalete mugwanga kakolechi kasobola kubanga katandi kokola if ngabwe batugamba nti baka testinze kakola kanoko karundi nyo kusinga chi mudwaliro kujja ko side effect yako wano wenso lukuraba checho chogambye we testinze oliwe kamu mu kisenge no sanga you are only positive what comes into your mind dukira bwo bogenze mudwaliro simanyi gwe wali wekebeza nze nekebeza mwogenda yeri mudwaliro omusawo ngatana kufumitana gundi mpiso okujjamu omusayi soka na kubuza katugeze bakibera ono sango li positive how will you do about that ugenda chikolera lachi ugenda chikorotya hati ne musoka munyumiye mbozao naga ateka tubosanga nga oli mulamu ugenda ukora ukorotya kati ne munyumya bwe munyumya kati namara nakora ki nakufumita bwateke eri mu chemicals era still musigala mu mbozi eringa alinze results musigala mu mbozi akugamba anakubulira nakubulira like counseling you akugaiding naga no bwosanga anti still no bwosanga anti oli positive eno si enkomerero bwosanga oli positive osobola kugenda ko kudagara era no wangara ne myaka 12 na paka nuge usanga anti ofood dena ye nesilimu siye kusi. Uwinza no kuda kudagala kauka ni kakwe. Na hika tugubo na abereri mchisengi. It is your first time okwekebeza. I'm imagining church vira yetu. Na ye apart from that kana kantu karunji. Kubanga hava singa adechebekebeza nga nsonyi. This is a milestone. We have taken a good step. Nga branch manager mu Sentinel Bank aina gi asomesako aina bi aina milimo limoji yakola ejali gileta sente tumanyeti sente zino ziva mu milime kubanga okutuuka okugula nyumba mu UK olaba wano mu Uganda zichecha bei njo kusanga nyumba ewedde ennunje oburungi otandikira bubanga toyina otandikira ku milioni 10 plus akayumba yumba kati twogera sente eziguze nyumba mu UK nga semu si babiri tokanga ina semu si bibiri tokanga alina n'abana basomera yo eshali echabana tujye kyesigamako nyi obori abo bagenda ku basale oba bagenda ku kusikimu yo nani ni president yakyogedde ke kya banka kyagawo kibaka zikola bichi okay maliriza olaba konsongene yengo omuntu nga right honorable speaker tanavayo kutugamba anti yes bino byebogera ko bitufu yo reda wayimirida kugambye siri nayo kakoko siri nayo pusi yade bano bagamba anti bintu because echi we bibi kati ngabano we bagambye anti bagendo kubanga bakora research bakora investigations barabe bwe banakizura ngatweyongera yo ono nayo atugambye anti tari nayo nkoko tari nayo pusi we tunakizura anti abiri nayo uride kata abatu limbi kali